Rema Namakula bamutabukidde biibino wano eno ate ye Martha akikoze bbaawe anti akatambi nkalina gwe wenna akeetaaze ogenda bba okafuna butereevu naye nga byonna ngenda bba mbikutuusaako mu maaso awo naye nga kansooke okwebaza gwe wenna omulungi asubscribinga ku Wonderboy UG ti darling wakola kyamaanyi nnyo ddala era nga naabatanawo kusubscribinga mukwano beera ng'osubscribingako na ku notification bell ate tubeere nga bugiro etuteekayo mukwano gwasooka ozifuna naye nga serabidde aba biva organic bano nga bakozesa eddagala ly'obutonde okukujjanjaba ate ye Hajat Kaloddo naakulombera edduwa byonna ebyekutte ne bita mu maaso awo. Abantu si bamativu olwa Rema Namakula okuba nga teyasobodde congratulatinga Eddy Kenzo omusajja gwe baali yeeyagaddeko wamu omusajja gw'alinamu n'omwana. Bannange ebigambo byabadde bingi bingi nga bagamba yadde ka post yadde ki ngenda bambi kutuusako mu maaso awo ate obeere ng'obyewulirira naye nga nkugyeyo eyo ate ye mukyala pasita bano nga basangibwa wali e Zambia anti mukyala pasita bamusanze n'omusawo omuganda nga bali ku kyekola bw'atyo yalimbye yalimbye bbaawe jjukira bbaawe pasita n'amulima nti neera balina gye balaze ku mirimu emitongole kumbe omwami agenda okudda ewaka nga Martha kye yeekola n'omusiguze mu buliri bwabwe mu kisenge omusawo omuganda era nga bano kitegerekese basibuka wali Zambia naye nga gwe yenna anaba yeetaaze akatambi ate ojja bbanga onkonako ku nnamba yange y'essimu waggulu awo ate obeere ng'okafuna butereevu naye bannange abakyala musaana mweddeko omukyala oli lubuto ate olikola bwenzi bannange kiki kyo bannange tugezeeko okuba nga tukola twebeereramu naye nga ye Martha yabikoze byonna byonna n'abimalayo bannange kye baamukoze anti omusajja yanyize n'amugamba toseguka tovaawo awo bannange omusawo omuganda n'asigalawo nga tabitegeera ebintu byonna bijjudde wansi naye nga nzikiriza essaawa eno nkulekere Jjajja Ichuli ng'atunyonyola ku nsonga za Rema Namakula ne Eddy Kenzo. Waliwo bwe tugambye nti kati ate wano tukutwala nga artist abantu bonna ne bacongratulating omusajja ne congratulation negaana ozannya n'ensi eno omuntu gwe weebakanga naye n'akusuna ennywanto n'aginuuna n'akunuuna obugere n'akugaziya n'akubendinga ne kukola biki yo no tya nnyo wime tannamugamba congratulation gyeri ekivvulu yagaana ne batugamba nedda tebimukwatako naye yabadde ali mu anniversary kati olinayo ekirala Kenzo ayina ebisima ayinza okukuba ke oku ekko baba yakubyewo ekivvulu awo ne basooka bagaana Grammy Award. Hamuza ndowooza engeri gyali musawo yasuze acalculatinga how Kenzo got a Grammy Award nomination. Dokita tannategeera ali mu calculating ategeere naye maama tiwandiisa ki wanywesa alaba mukazi we tafuna award linda award.